الحمد لله رب العالمين والآكبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في قرآن العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الرحمن أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل كما قال الله تعالى: فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Abebitibwa bakkiriza atendebwa n'amatenda amajjuvu agataliimu bukendeevu bwonna, ye munene omugulumivu omusukkulumu ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala. Yagulumira n'atukula Allah ku bye bamugattako, oyo agaggawaza omwavu n'ayavuwaza omugagga, asitula omukopi nakkakkanya omulangira, akkakkanya kabaka nasitula omukopi. Allahu akbar. Ebyokulabirako ebiyitirivu ebiri mu dduniya mu nga kimanyi kyetaagisa bwetaagisa muntu kufunayo dakiika 5 oba 10 afumintirize bufumintiriza ku ngeri ensi gyetambulamu. Tetambula lwa magezi g'abantu, na kukyukakyuka kwa mbeera za bitonde, yabikyusakyusa nga waba yagadde. Yagamba nti kino kibe ne kiba. Myaka 3 omusajja akalakata banne mu nsi emu, abasajja ne bakaba naye tukoye tukoye, naye teryasobola kumuggyako illa bi amru rabbur rahman, okuggyako lwa kiragiro kya Allah. Niwe mulyambala ebimyufu ensi yonna neefuuka lweri, ne muyiwaza people power our power, tebirina ebyo byonna mugaso okutuusa nga nannyini nsi akoonyeemu sitampu nti ekiba kibe nakyusa. Naye niwe munaawoza people power nga balina bumugemera wala balala, Allah bwakyabaazise, naye mwana wange ate bwasalawo nti kati ennaku z'omwezi zino ban eno government tegenda kusulako. Wallahi billahi tallahi, ne bwe baba ne tinga tinga, ne bwe baba ne nnyonyi ezenkana zitya, ne bwe baba ne bomu ezenkana zitya, bwasalawo Allah ng'ate agenda nakuyisiza kuba kopi okuggyako gavumenti, tekimwetaagisa kuto tekitwala bbanka. Bino bikkiriza, bino ababikkiriza baddu ba Allah, bateekeddwa kuba abaddu abeewaayo ne bakkiriza omutonzi waabwe Allah. Abasoma ebyafaayo butya Allah bwe yawunzika gavumenti ya Firauna alayhi laana. Abasoma ebyafaayo nti nabbi yafulumizibwa mu kibuga Makka n'atwalibwa. Abajja balaba histori engeri Allah jajja akyusakyusaamu ensi,
ezaba kulistayo ze nyini nacho sobu kulembeze ezaba silamu nacho sobu kulembeze nga baba au bayitibwa bakirimanyi baada rafiti la baliwo bamusoli ni baliwo ba bachansa labaji bayita bajamani baji yitali baliwo ba empura baliwo ba empress baliwo ne oruwalero to chaulira empura yenna nga sinzira yiri China na wandikire gundi gundi na sindike na majebe gene gawambe gundi mu kitundu chejindi eba nga asin ali mukafaka nenga empura kumpi afuga afuga Asia namba ye njogerera cheyo yonna abafi mwete mumanyi nti obusiramu twali nako kumanyi ngenseno yonna faba jifuga nga Asia na Europe nga kalimati shahada yefugayo mpaka mu Afrika temwachimanya konti Amiru Mu'minina Umar yafuga okweto nga super power esigabo gora nga besi yayo Madina ngo mkulembezo wa waguru kirimani ensigwetia Umar ibn al-Khattabi Umar ibn Abdul Aziz oyori neba mongera kuba khurafa ne Allah yachusa wetwe siri wazane tuva ku dini ne tutandika okuzura mu dini ne tuwa emikwano ejan ejawo abakafiri ne tutandika besigamira ne tutandika okoragana nabo mu nsonga ezisukka wetu tatekedwa kutuka na abakafiri Allah nachusa amanyi getwaina naga wabakafu wetu lidda ngatuza ebyo okurabirako Bia la ilaha illallah. Ebyo okulabirako bye tugendako. Engeri abantu gye bamenyawo empaji za la ilaha illallah ebbiri zetwalaba annafyu wal isbati. Twagamba nti annafyu ye la ilaha. Al isbati ye illallah. Annafyu kitegeeza okumenyawo okusinzibwa kw'ebitali Allah. Al isbati n'onywezawo okusinzibwa kw'ekitiibwa. Allaika kakati wa Uganda ne mwanyinaze wetegereze burungi ebyokulabirako bino obiwulirize burungi onnyonnyoke burungi empaji za la ilaha illallah nengeri abantu gye bazimenyamu ne bakafuwala kyokka ne basigala nga bo balowooza nti bakyali basiraamu anti banji kwa silamu baroza nti edobozi liye chigambo la ilaha illa Allah chebogera liye riba fura wa silamu sosi makuru ga chigambecho bweba chyo neba chogera nga bweba samira nga bachogeze nimi zaabwe buli kasera atenga no kusamira bweba samira baloza nti basobola okubeera abakafiri atera mu kaseera keekamu nga basiraamu abakafiri nga basiraamu abakafiri bowe baloza ekyokulabirako ekisooka twakitunulako ogwaggwa neka tukiddemu singa omuntu ayimirizaawo eswala ttaano ekyokulabirako ekisooka singa omuntu ayimirizaawo eswala ttaano nga tewali n'emu emuyitako kyokka ng'ayinayirizi gye yeesigamira okumuwa emirimu oba emirembe oba obugagga oba obukuumi oba amagezi oba oluzaalo oba obuwanguzi oba obulungi oba emikisa oba obuganzi oba ekintu kyonna ekiteekeddwa okusabibwa Allah yekka eswala ze n'emirimu emirala gyonna emirungi tabifunamu mpeera yonna
kubanga tamenyanga okusinzibwa kwa irizi atenga yempaji esoka okumenyawo ebisinzibwa ebitali Allah annafyo abamukafiri wekikoro asinza Allah namusaba byamusabye ngate bwasinza neirizi ngagisaba enzaalo obugagga obuganzi n'ebirala oyo nno ye shiriki yennyini amenyerawo ddala empagi esooka eyitibwa annafyo empagi esooka oyina kumenyawo ono shiriki owayiriza oli owokumwesigamira okuwa enzaalo obugagga n'obuganzi mu bufumbo noyimirizaawo womenyawo yiriza eyo then noyimirizaawo okusinza Allah yekka ng'omusinzizaako okusinza Allah yekka naye bw'osalawo yimirizaawo eswala ng'ate bw'omusinzizaako ebintu ebirala nga yiriza eyo gye tulabye ekitegeeza nti omuntu oyo si musiraamu wadde yeeyita musiraamu kubanga talina kigambo la ilaha illallah ekikolebwa empagi ebbiri ze twalaba eyitibwa annafs wal ithbat empagi esooka emenyeddwawo naki nayirizi olw'okugyesigamira n'ebintu obuganzi ebyo biva eri Allah obugagga bwa Allah obulungi bwa Allah okwagalirwa mu bufumbo bwa Allah oruzaalo bya Allah n'ebirala byonna ebyo bigabwa Allah magezi buwanguzi n'ebirala bya Allah w'obyesigamira kwirizi toyina njawulo na Pawulo ne bw'osigala nga ggwe kamaadi omwazinyi w'oku muzikiti gw'abatabuliiki ekyokulabirako ekyokubiri singa omuntu ayokya ttanuulu n'agisalira enkoko mbwesobole okujja omuntu oyo aba mukafiiri yennyini ow'ekikolo kubanga kyalina kyayira omusaayi kubanga kyamanyi akyalina amaanyi gasinza era gayiira omusaayi gw'enkoko gasobole okujjisa ttanuulu ye amaanyi ago ye mwennyini gatasobola kwennyonnyola wadde okuganyonnyola omuntu omulala yenna gatamenyangawo era gakkiririzaamu n'agesigamira gamujjisiza ettanuulu eyo gamufulumya mu busiraamu ne gamufuula omukafiiri awedde emirimu naye wadde ye ne bwagireka awo ttanuulu abadde yakasezaamu agenda owulira omwazinyi n'adduka n'ayimirizaawo eswala bannange tayina njawulo na Pawulo tayina njawulo na Pawulo olw'okwesigamira amaanyi gatasobola kwennyonnyola wadde okunnyonnyola omuntu omulala yenna mbu gayina okwesigamira okujjisa ttanuulu ng'ateekeddwa kusooka gasaddaakira musaayi gwa nkoko oba ogw'embuzi oba ogw'endiga oyo ne bw'aba nga teri swala n'emu emuyitako aba mukafiri awedde emirimu ateekeddwa okusooka okumenyawo amaanyi ago shaitwani ge yamuwundira ng'agakkiririzaamu n'agesigamira ateekeddwa okusooka okugamenyawo yeesigamire Allah nti yeyekka alina obusobozi obujjisa ttanuulu eyo era yeyekka alina obusobozi obugikonya tewaliwo asobola kukonya ttanuulu wadde okugijjisa okugyako ekitiibwa Allah subhanahu wataala yeyekka ateekeddwa okwesigamirwa ku kujja kwayo awo n'alyoka abeera omusiraamu bw'atakola bw'atyo n'asigala
nga tanuru yesigamira amaanyi ago gatamanyi sitaani ge yamuwundira gateekeddwa okusooka okukolera ibaada y'okusaddaaka ngaateekeddwa osooka ogasaddaakira omusaayi gasobole okujjisa tanuuru asigala mu kafiiri yennyini wadde nga tava mu muzikiti. Omunno twaliramu abasalira emisingi gy'enju obusolya amakubo emizimu barubaali n'ebirala abo bonna bakafuwala. Twala nti omuntu yenna asalira ekitali Allah ne bw'aba kisalidde kiyenje fakad kafara kufuru al akbar yakhruju minal milla. Omuntu yenna asalira ekitali Allah fakad kafara kufuru al akbar yakhruju minal islam akafuwala obukafiri obunene obumujja mu busiraamu ngambye ne bw'aba kisalidde enjiibwa. Mumugenda zimba luguudo ne musooka musala enkoko abamumuttiramu bantu sitaani yabatuusa ku ddaala eritemula abaana baabwe eritta abaana b'abantu ne basalira oluguudo omwana mbw' emisambwa gibakkiriza okuyisaawo oluguudo awo mbw' eryekkubo lye bagenda okuzimbamu ekizimbe lya musambwa balina kulisaddaakira muntu. Ebizimbe mu Kampala bitudde ku buwangwa bw'abaana b'abantu. Eno abayinamu kushirika omuntu atatuuka ku ddaala liri enkoko musingi gw'enju mbu basalira emizimu mbu jjo gireme kujja kwesaddaakira balibeera mu nju eyo singa toyiira musaayi musingi gwanju emizimu giba gigenda kwesa emisambwa giba gijja kwesaddaakira abalibeera mu nju eyo wallahi ne bw'aba ayina akakwate ne bw'aba ayina akakwate ku bwannabbi ku famire y'omubaka abeera mu kafiiri ow'ekikolo awedde emirimu omuntu asiira omusaayi ekintu kyonna ekitali Allah. Yagamba omugulumivu Allah mu surati al an'am yagamba nti kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbul alamin la sharika. La sharika lahu bagambe Muhammad bagambe nti mazima okusala okusaala kwange n'okusala kwange n'obulamu bwange n'okufa kwange byonna bya Allah omulezi w'ebitonde tagattibwako kintu kyonna. Ekyokulabirako ekyokusatu singa omusajja aba imaamu wa masijidi nga yasaaza abasiraamu mu kitundu ekyo yabasomesa eddiini era nga yanaaza abafu n'abasaalira yasomesa abaana yasaluna n'asomesa abakulu eddiini yakola ku mikolo gy'obufumbo abaagala nnika yaluŋŋamya ku nsonga z'eddiini zonna agenda okukola hijja agenda wa imaamu oyo agenda okukola umura agenda wa imaamu abagenda okugaba omwana waabwe yagenda obaramula ku nsonga z'eddiini abafunye obutakkaanya nga n'omuzikiti ye yaguzimba mu kitundu ekyo. Mu Ramadan yasubulula abasiraamu imaamu kyokka Allah yamusitula mu madaala ng'ebyo byonna ebikolwa by'eddiini biyimiridde ku musajja oyo imaamu kyokka nga y'omwate abalagula n'ababuulira ababaloga oba yabawa eddagala erikwata ababbi oba yabawa eddogo ly'obuganzi mu bufumbo oba ery'okwawukanya abafumbo
yabawe eddagala ly'okufuna emirimu oba ziyirizi ze basiba mu baana baabwe n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo ng'omusajja ono atunula mu mazzi n'akubuulira baani abakuloga, atunula mugulu n'akubuulira baani n'ogenda owaabayaye n'akwayirizi gyawandiika mu lwalabu naye mwennyini lwatasobola kusoma nagagenda ogiteeke mu kamooli ba ebintu babbya ente ezo genda oziteeke mu kigu n'awandiika byatasobola ye mwennyini kusoma olwalabu lwatasobola kusoma nagagenda oluteeke ebyo ze nkuwandiikidde oba aziise ayatul kursiyu oba abikoze atya wa atta ne bweba ayatul kursiyu yennyini nagagenda ogiwandiike mu gundi mu kisibo ky'ente za babbi bagenda kuzikomyawo ng'omusajja ono imaamu bwatyo bwakola. Subhanallah, omusajja oyo aba mukaafi awedde emirimu asinga ne kalidinaali wamala. Omusajja ono ayimiriddeko obulungamu bw'abasiraamu mu kitundu ekyo n'enteekateeka n'ennamula z'eddiini mu kitundu ekyo. Nkiddamu nti obukaafiiri bwe buba bwa waggulu nnyo n'okusinga ssaabakaafiiri wa Uganda kalidinaali Emmanuel Wamala oba ssaabasumba wa Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Anti abo be bakabona b'obukaafiiri, ono yakulira obukaafiiri mu Kampala Cyprian, oli obwa Uganda bonna. Kaakati ono ye mukama waabwe, ani imaamu aragula abantu n'ababuulira baani ababaluga, azza ebintu by'abantu bye babbi, ono imaamu yabasinga obukaafiiri. Iyi ata atya? Hello? Yeah? No, he's coming maybe in 3 minutes or 5. Abera mukaafiiri olw'okuba tamenyangawo bisinzibwa bitali Allah, wadde adyekadyeka abantu nti asinza Allah, tafuna mpeera yonna mu mulimu gwonna mu maaso ga Allah, wadde asaaza abantu n'ababuulirira, badde ku mikolo gyeri ku nsonga z'eddiini, badde ku swala, badde ku busiraamu, bagondere bakadde baabwe, bayimirizeewo bawe zaka, bakole hijja n'ebirala, tafuna mpeera yonna, tafuna mpeera yonna mu maaso ga Allah, wadde ng'asaala n'asaaza n'abantu n'ababuulirira n'akola n'emirimu emirala egy'eddiini. Anti omukubi w'ekitabo, omukubi w'ekitabo aba musamize omukaafiiri omubi ennyo okusinga abasamize abeeyita abasiraamu oba abasamize ab'olulanga abamanyiddwa. Anti ye alowoozesa balunkupe b'eddiini nti byakola biri mu ddiini, alowoozesa balunkupe b'eddiini nti byakola biri mu ddiini. Tugenda kutandikira ku musajja oyo omukubi w'ekitabo, mulabe nti omukubi w'ekitabo amaanyi ge, sitaani ze zirina amaanyi n'okusinga ku sitaani za Maama Fii, n'okusinga ku sitaani za Ben Buguru oli omukaafiiri Ssaabashiriko yafa alaihi laana, eyali ow'e Masaka oyo Allah gwe yajjulwa alaihi laana. Ono omukubi w'ekitabo amusinga okuba ne sitaani ez'amaanyi. Wetugenda otandikira. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.